Gavumenti ekakasizanga begenda okuyamba bannabukomansimbi mu kiseera kino abolekedde okufa enjala. Tosobola kufukira mazzi, tetulina migga, tetulina nsulo, tuli bubi, ddaamu ziri wa. Tusaba gavumenti etusimire enzizi ez'okumpi, etuterewo enzizi olwo ddaamuzi. Kino kiddiridde omusana okwaka ne gusaanyawo ebirime by'abantu omuli ebijanjaalo, kasooli, emmwanyi n'ebirala. Mu kiseera kino ekyeya kyeyongedde okusensera ebyalo muli lusaka lwa Mmese, Kitemi, Mikisa, Nakatooke nga byonna bisangibwa mu ggombolola y'Kitanda mu disitulikiti eyo ng'abantu bategeezezza nti embeera ebazitoweredde. Emmwanyi zikaze, ebitooke tebikyavaayo, muwogo takyamera. Walabira bino ng'abantu bakera bukeeza okunoonya amazzi ge bagabana n'ensolo. Tulina mazzi, tanka gavumenti gyatuzimbira ku mulembe gwa Ssempijja yakalira, tulina otujja mazzi. Aye n'ekizibu ekirala, baatuwa eddwaliro wano ku tanka wennyininnyini, abasawo baagaanye okujja okuddamu okukola wano. G'amazzi tunywa nante, emmere tetulina ade kuba buli muntu ali ku bunkenke, akaaba amazzi agakaaba, akaaba enjala naye agikaaba, okusingira ddala enjala. Naye ate n'afunye emmere naye talina kyagifumbisa kuba amazzi nago mafu. Wabula Katikkiro wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda nga bali wamu ne baminisita okuleeya ebyobulimi Vincent Bamulanga Kisempijja, minisita omubezi w'ebyamazzi Ronald Kibuule balambudde ku bantu mu kitundu ekyo abakoseddwa. We have received a copy of the memorandum. We are going to examine each of the issues, ensure that the different government departments do their bit so that your concerns are properly addressed. Bwe mba nasobola okubawa ssente luli kati genda kubawa amazzi. Ebyobufuzi byakomye, tugenda kukola tutuuke mu byobufuzi nga tebakyatuzanyirako. Odwaliro lya Bigasa Health Center for abalwadde abasangiddwayo babasindidde enjala. Mu ngeri yemu, Dr. Ruhakana Rugunda agumizza abalonzi ku gavumenti weeyimiridde ku nsonga y'amazzi g'ebisolo. Munyauganda weena abaase kuhika aha maizi marungi, anywa maizi marungi. Mwongeri yemu, Dr. Rugunda atuuse ne mu disitulikiti y'e Rakai okulaba embeera nga bw'eri. Eno atuukidde mu nnyonyi evudde ku kyalo Minziiro mu ggombolola y'Ekyebe n'alambula abantu abakosebwa mu ssako n'enjala eri mu kitundu ekyo. Eno abagumizza nga pulezidenti bw'alagidde baweebwe emmere. You can use this short period of the rain produce enough food for yourselves and enough food for selling. Abirakai abakulembeddwa mwara DC Charles Mubiru basabye Dr. Rugunda abayambeko okulwanyisa abasanyawo ebibira. Tulina ebizibu bibiri, tulina ekizibu ky'ekyeya n'ekizibu kyetwafuna ekyamusisi. Gavumenti ekkiriza netuwa eggombolola, tuba tumanyi nti eggombolola tujja kufuna enguudo, tujja kufuna amasomero. Agenze ne Kalungu ng'atuukidde ku kyalo Kabale Bugonzi nga ssentebe wa disitulikiti Richard Kyabaggu n'owero Seyo okusatu mu Kalungu Lulu Joseph Kizito bakkaatiriza nti abantu baabwe bangi basula njala. Abantu bali mu mbeera si mungi. Wala omusajja mukulu abadde awo abaddaga mubwayirika kwogera bingi so kusaba akawunga. Eyo naye yayanjudde enteekateeka ya gavumenti ey'okusembeza abantu amazzi. We are going to do everything possible within our powers to stand with you and reduce the suffering that you are now suffering from because of drought. Bino luwede nali nyenyonyi ye mukomeza we Kampala. Biki Mutebi, John Bosco Mulyowa ne Ssennabuli abaagala ayina ne bakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.